mukama yeebazibwe nnyo. Amannya kusomera wini mukwano gwo, nze nkubuuzaako. Ntwala omukisa guno kukwaniriza mu kijjulo eky'okusinza omutima gwa taata. Kigenda kubeera wali ku United Christian Center e Kasubi ku Saturday nga 13 omwezi ogw'omunaana. Enzigi zigulwawo 2 ez'okumakya. Lunaku lwonna tugenda kuwugira mu kubeerawo kwa mukama nga tusinza abasinza bangi abagenda okubeerayo okutukulembera. Kankumenyereko batono nnyo. Mami Judith Babiri, Mami Feva Senfuma, Mami Judith Mutunzi, Danjero Busulwa, Joseph Segawa, Mima Maiko, Betty Muwanguzi, nedda sijja bamenyaba maliyo. Naye nga twaniriza nkiddamu nga 13 ogw'omunaana ku 2 okuyingira kwa bwereere. Aba online bannange tugenda kubeera live ku pages zonna eza Blessed Charles Gospel Promoter YouTube, Facebook. Tugenda kubeera live mu kusinza kuno. Abatutaddemu ssente tubeebaza nnyo. Aba Big B Events si kyekyo wamma, mukama bawa omukisa nga musinza naffe ku lwomukaaga nga 13 ogw'omunaana.